Breaking news ava mu ggwanga erya Amerika. Namukadde Joe Biden yamaze kubanga asalawo ku lunaku actually lwabadde lwakutaano wadde amawulire galaga nti leero naye ku lwokutaano namukadde Joe Biden yasazeewo n'agamba nti Ukraine agikkiriza okubanga ekozesa long range missiles ez'eggwanga erya Amerika ze bayita ze ATACMS okubanga ekuba munda mu ggwanga erya Russia. Before amawanga ga Europe oba amawanga gano agakuŋŋaanira mu NATO nga n'Amerika mweri babadde bawa Ukraine long range missiles okitegeera ze Scalp, ze Shadow Storm na bikiwe bityo naye nga they were only used for defensive measures only. Naye kati babawadde green light okubanga bakuba munda mu ggwanga erya Russia or use them as how they see fit. Of course bazibeerako mileage nti kuva wano paka wano weesobola okukoma naye kyenjagala tufocusingeko is the why now. Wabulayo just emyezi ebiri administration ya Joe Biden mu ggwanga erya Amerika bafulume White House, administration ya Trump eyingire. So n'olwekyo oyinza okugamba nti lwaki bakikola kati nti bakikola kati lwa nsonga baagala bakyankalanyize Trump agendo they mess up everything for Trump. Agenda okuyingira mu White House nga tewali watandikira. Agenda okuyingira mu White House ng'olutalo yagamba nti ngenda kukola bukozi bw'enti lukome. I'm just going to snap my fingers olutalo lukome nga tewali watandikira. N'olwekyo they want to make it so impossible for him nti tewali diru gy'asobola kukola. But all of that can only work if Russia takes the bait. Ate nga bwe tumanyi president w'eggwanga lya Russia Vladimir Putin ku magezi gaaliko tasobola kulya kano kanyeebwa kano bakayita kanyeebwa lwa nsonga if he has managed to survive for all this time onfuna bulungi nga tayingizaamu NATO. He has played it safe without entering nga tayingizaamu NATO directly. Sisuubira nti within these 2 months nga ayina ne chance eyimiriza okwemokereza olutalo on his terms nti agenda kulya kana akanyeebwa. Kanyeebwa kali kuki? Kanyeebwa kali nti zino ATACMS missiles tukimanyi bulungi kuba naye yakyogerako nange naye nakyogerako nti Ukraine teyina ba engineer onfuna bulungi abasobola okoperatinga zineno missiles okuba targets zaazo, which means the US or one of its allies has to be directly involved for them to have the targets they want, of which Russia knows very well. So tujjukire nti bwe babanga katugambe ensi yonna eba yambyeko oba Hungary oba Poland oba biki ebeera legitimate target eri aba Russia. So baagala okukozesa kino nti bali we banaakuba ATACMS missile negenda mu ggwanga erya Russia netta abantu nekola ki. Of course they are going to blow up buildings, do some kind of mess within these remaining months, but trust me, this is not going to change anything in this war. Ukraine tesobola kuwangula lutalo na bino within these remaining 2 months. Onfuna bulungi. So they are trying to mess everything up and bait Russia into widening, making the conflict wider so that it can be impossible for when Trump comes to office to stop. Onfuna bulungi. So Russia aba Ukraine bwe banaba balonchize zino missiles ne zigenda mu Russia ne zono ne bakola ki ba expecting Russia nti ejja kutagetinga ensi enabe bayambyeko, which I'm very sure egenda kubeera NATO member country. Nti NATO member country bagirumbye n'aba NATO bagambe okay tuvugeyo bavugende balumbe Russia direct, and I'm very sure Russia is not going to do that. Ofuna bulungi. So we tuli we are again back at the verge of a nuclear war. Nekirala namukadde Joe Biden ayagala kugamba nti nze nawa buli kimu kye nali nnina ne buli kimu nakibawa aba Ukraine, naye Trump olwajja mu office n'ayonoona buli kimu era kyova olaba aba Russia batuwangudde. That is what they want to do. Baagala okubetinga Russia egazi y'olutalo bagikube ne zino ze ATACMS missiles biki Russia eveeko waya egende etandika okuba wano na wali bagambe mubalaba aba Russia mubalaba bayina effujjo batta abantu bakola ki ngawo bulijjo ebakola naffe katugende kati tubakube kuba be babitandise asifu be baba babitandise. So
olutalo lugaziwe Trump agenda okujja mu office after these 2 months nga tewakyali kyasobola kukola. But nga wembyogera wano tukimanye bulungi nti ate baba Russia bamanyi n'okunsinga. They cannot going to take tebagenda kulya kanyeebwa kano ba Biden ke bali mu kutega. Mfuna bulungi like Biden akimanyi nti kaweddemu n'olwekyo okufiirwa yonoona. That is what they are actually doing. Okufiirwa basazeewo bonoone. Ukraine tesobola kuwangula. Ukraine is problem is not weapons, is not shadow storm, or is not ATACMS, is not what. It's not that. Obuzibu bwa Ukraine is manpower. Tebayina abasajja. Abasajja baabwe amagye gaafa. Agasinga gali injured. Kati bawamba buwambi bantu kubateeka ku frontline who do not have the capability of operating such complicated military hardware, which Russia knows. Ani agenda obyoperatinga golowooza. So that is where we at. Katolutalo katikano. Within these are going to be 2 months of intensity, of very high, like we are going to be walking a thin line between nuclear and survival. Lwansonga nti tolooza nti bagenda munamukadde Joe Biden agenda gezaako okukola kyonna kyasobola okukola okulaba nga bakozesa gino emyezi okubanga bakuba Russia wano na wali Russia enyige bakube bagazi olutalo bakoleki. They are going to look for every kind of way okunyonyoogera Russia okulaba nga bagazi olutalo luno. So Russia has to be very, very strong, calm, and ebeeraawo nga eri very calm okumalako gino emyezi 2 okutuusa Trump lwagenda okuyingira mu office.